Kati taxi zilina linzi labirira. Kati taxi eyo agenda driver avuga nze ndi ku kiji, Na ye ndi mumpi situka ku ki? Kati tugenda tutu. Kati tutuka kulujirwa taxi. Okukula airufo jimanyi. Airufo yetia. Emoroka chigati eliyawo chigati bibiliga e kakati ntuka chirekawo naye ebintu byo musabaze labitadde mu butu kati teke ebintu byo musabaze mu butu ntuka chirekazi gula butu boji gula boti egenda waguru kati tosajiza ojiko byao nanyumyanga nawe kati bwensi kingenda bwenti ndaba sijituka ko driver wa parkinge wabi simu ite yo kati mpita onega ili ato wa boda boda yali parkinge ku stage mbaba ajale ajagale oluja ayaja tena yali mumpi ne tuka yo kati oro mwa mugamba leta pichi ojiteke wa ninye ko zigale butu ale baga tukende tuleva gaba tuli mbwangu sio wana tewali parking munange ngaleta boda boda nga ninyako ero watu ke Kampala bweti okudda saga mudi ayalberaga ne bintu ti ayine bintu bigeda obwe byo kugula ngatangala bitu tetumutwala kuzayo kuzayo muchi mundongo olala ngende na chifuma waliwo mvuka muita patu mkwano gwanga tegeka ena chifuma bajita kristexi kati ntu kaleti manyi ndi star nze muyimbi agenda kuimba twatu kaleti omu gundi ya veri yani bana abalabi ya yingide ya tukiranze kuruyi oh tulisi zobe doli wewe pa nengweri nempiraga adabanga ebintu ebisanyade nenga bana ibara kwe ebintu twali chintu changu ndo onchini chona chona ala Hende dako mwondo. Salogo. Kukuritekisi. Bali bakutegeza sawa mmeka. Yangambo ya kutuka sawa ndo zanga tano nya. Natuka mkaga chitundu ya zigila musambu. Ngezo chido. Nge. Ngabantu bale kabeko hii bako hii kwa hii. Dabeka lakasiza. Tugende yoma inja inje tusangali yomu kolo. Nagukute. Ngasibwa bakuiseko. Sibwa bakuiseko. Banange zokwala tuka ubude ngabampaka zindala mampa microphone nga nkolo bya nkolo bya nkolo bya mugole walishe wa musinka na coin person ni sa musinka na ye Kampala bampa desene na kuimbia mkola alieri bambi nga bayimbi abagole mujje mu balabe ko manyindi yono mugole gwengendo yimbi late wabuza anti kuno mukolo gwa alieri nya kati loli bubuliza auto mukolo ya anoli ajirawe Yambuzo mkolo tuka utuka ku mkolo. Ngapa imisama mkolo ye mkolo ye gundi. Wayo si. Kati DJ wanga twala yo music nange nzira mkundi. Kanyimbira omukole kamba situle. Kanjanja waze chidala maliriza kukuba omuziki. Abantu nzize mu moto kero bane baza banake we bali njoba dukira bagamba. Ndo surprise tatujira baga. Oba nyambo leso yo bachichi. Ngendo baza bantu okudali. Otusewa. Kasi kula chi. Kasi tukulaba. Nagamba mkolo mazo kuyiba. Tate uwa. Michi michi ya kuwa. Mwanaage. Kasi da. Jituwa genze wala. Imazo kuyiba. Kate sida kukubo. Kume. Aje. Kwa katindala musobola. Ani. Njagala aje. Soke mula gendo ongo. Ani. Ani. Lidi pazo yoro za simu kuba katindo ongo. Uyagala kwe simba mkudi. Njagala alete nkudi tete nalu nalu. Nalu nalu. Agenda kuyimba lipaze nyimba zigweyo nga nchaleta. Kumu. Nila muku bendongo. Nila muku bendongo. Ninze buli kati omusaba mu bato. Bato. Bato yali lipazo nefaro. Njagala je kati mwagondi Ateli lupaza bintu bino bigenda mutu kako. Era jja kuba kuweleza obubaka vyo. Era abanje ogenda muda. Era bo obubaka bweze sagala biba kutugambo. Njagala ndongo. Tugende wali bagabe bugambye nze aje obata nze ina mutegeka nze tujja mwetegeka kuna company etegeke yategese SS Events. Egenda kutegeka etegeke emuteke wali Sagara abere nga anabana ko sagara njagara abere nga batadde ogundi bweti nga ali side eri side eno yoke mu bendongo
Naye olabika oyagala nnyo abakyala njagala nnyo abakyala kubanga era abakyala bagala nnyo muziki wange. Kyovula abakyala bajagadde nnyo ati nange njagala nnyo abakyala. Kano kavideo ke nakulaba ng'omuwala yeebase wansi yeeyambudde nga gw'otudde mu ntebe kokaali katya? Just yankole okolezea ebintu nga yeebase bw'ati nga ntudde mu ntebe. Yakusanga busanzaga asalo ngu kakoleremu. Egambye abakyala banjagala nnyo. Nawulidde oyogera ku ky'obumpi nti nno ki? Wakulanga obulira bubi mulinga omuntu olw'okuba oli mumpi. Lwakuba waliwo ekintu olusi kati nalina kyenjala okujja ewago nga sikituukako nga naye ndi mumpi nnyo. Naye era nfuna empenduzo ne nkijjayo. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, spot massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Konga Buziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabalunja wali ku HK Media nze Hadija Chigozi. Mwabale kutulaba, mwabale kusubscribinga. Onako ralero, ndine Salongo, Siraji. Abasinga mmulabyeko mu challenges za TikTok mukayimba ke yabadde ne concert ya awondoza mwamulabye nga akikubye oba ani yamutungidde engoye ez'enjeru. Abatunzi bannange mwina talent mwebale ku subscribinga mwebale kutulaba mwebale kutwagala bajukiza nti aba Daxin Collection webali nnyo okuba nti bakusuubulira ebintu ebitandikibwako e Dubai busawo ngoye z'abaana ngatto olabye akantu ku Shein toyina kaadi ekagula bakaguliza bulambalamba. Alawo nacho tihab mubamanyi bulungi nnyo basala weiti oba oli mwami oba oli mukyala ng'oli munene banoonyeeko bakuwe ku majaani oteeka amazzi ganyogoga banafa ba Platinum Wellness Spa bakugamba nti spa yaabwe nnungi nnyo nnyini ddala. Salongo nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Nze ndi bulungi nga bulijjo. Bitambula bulungi nnyo nga bina bibala. Baabali abali ku HK Media babuzeeko. Bannange ndi musanyufu nnyo okulaba nga nange munkyazizzaako wano. Banga nange mbadde bwe njira bwe nti mbalaba nnyo era ebintu byammwe binyumira nnyo. Salongo wogira otya? Bwe njira bwe nti ebintu byammwe binyumira nnyo. Salongo ne bannalongo ebintu byammwe mbimanyi naye totandika. Wano tuli ku mukutu mugatta bantu ensi okulaba. Kati bo okyoga bagira bati ada bagira bati. O scrolling bwoti. Otya. Bwoti. Iyi eyo simu ki. Yange nkola bukozi. Yo ya iPhone. Yo giroti. Buisako buisa kati. Kani buza kubali ku HM. Bannange abali ku abalabi bonna mwenna. Ndi musanyufu nnyo okulaba ndowooza nsookera kwebaza abajja nga tugenda kufuula lugogo akagogo. Mwebale nnyo okujja ne tufuula lugogo akagogo bayampagira ne bajja mu bungi ne bajja lugogo ne bajja emukono ne mbayita emityana ne bajja abeeruweero ama mwe kyemwakola kyali kya ttabbu nnyo. Bannange mwenna kyemukola kya ttabbu nnyo mwebale kwagala Salongo Siraje. Salongo watandika ddi okuyimba? Salongo Siraje bwe nkubuulira gye nvudde wange w'endongo teyali mumpi yali muwanvu. Bwa Salongo Siraje nasooka ku managinga nasooka ku promotinga bivulu nga ntegeka ebivulu zi concert ezo nga ntegeka n'ensango bubalabaala ninteekamu abayimbi nga ndeeta omuyimbi omwomu nga ndeeta abo bakusaasira bamooli nantume ba nga nteekayo ba Sofia Nantongo awo yakubira musajja wa maani wow nga ntegeka ebivulu ebyo magwa ku meme nina bulumi nga ntegeka abo omugenzi Martin Yangume nteeka Maria Mulinde Salongo toli wa leero si mu bubi Salongo oli wa before munnange bwe nva mu kutegeka nitandika okubanga managing abayimbi managing ako nga mbeera ne ba desire Luzinda abo ba Chance Nalubega Salongo endongo ng'ogiruddemu
Nimva managing a call, Dr. Jose Camilioni. Nimva ni bakatinga tuli ne palaso. Najinga ka palaso. At palaso, mbe na ye. Palaso akuwa fili na ye muntunga ye ate mukwano gw'abantu ataku akuwecho akuteka teka na gamba kino kyokoze kano kalunji kano kiriwe kiti nange mtandika anga wakubanga managinga abayimbi kasere zenja mu bivuru mbayimbi nga tengira mu studio ne nyimba yo buyimba mvao ngende wa Dr. T na ngambo sobola nanjiza kakayimba oh nabuto puliranze wankuba bonkwatako sente zenni nanzi kuwa tonkwatako kubaga ezo kuwa siri nabuto ezo kuwa takologa ono pulira wa mukwata ko sente atenga kulaba nabana bawala salo ngobani abakuletera ani akolera pia ne kati gunayo ngabo manyinze ndi mulungi ate ede kirala ndabika bulungi abantu ate nyimba bulungi abantu bagala nye watu abalungi ngaze salo ngosiraje Munange, Baka Nabuto, Nabuto, the Catanico Cubano and Cocungula, and Cocumpa Salon, going to our community and to Quagaleno, Mituala, bidding her a beef and a webity. Linda, cutting Okaimbo, Gendo Kaimbi, the Mituala Kumi. Mubala. Mubala. Sibia, you go to the Empire of Futa. Gendo Club and Gaban could be there and do Lunga. Oh, ya to say, Gaba Eding Gavan, I will be a webity. Zenongo nsaji genda mulu akola sente najigenda mulu akonyumirwa okay nalinga nyumirwa nalinga nyumirwa nga mbuyimba wenkuba nga binyumira nga bisanyusa ne nanyiza kayimba ako kubiri ne mvao ninanda ntaniko kukuba zino zimasa zikokonyo akoma omulamba tugende mwana ajazalwa tugende ebwezo zino nyimba zazi kuba echi okuva ninga nji yakayimba bakaita sulabo nteka ko katukoze soli yana ikola concert yange ku satellite beach bajita bajita nsulabo mu tugende mu nsula baluitanga nsulabo mu mutugende nsulabo mu mutugende nenkola nenkola ku satellite beach kwa ku satellite beach nemfuna abantu bali lunana munda mu chivulu Lunana, kasa solo mutwalo mutwalo. Ningamba yenzani. Alitandiko kutandika anga nga tambula. Manyi. Ningamba ndi waddala. Akati na ntandiko kudamu na ntandiko kuyimba obuyimba bwanike bango. Kati nente ka bunalu naru nyimba nyinzi. Ziwanizani. Nga ngazira ba TikTok challenge list yo. Ziwandera. Kati ngino gamba ne ngamba na yinsobulo okutu. Ngati na bagizi bani babira bangamba. Salongo jo tegekeleyo ka concert ningamba oteka ka concert kirungi nnyo ningamba naika no nyaka fo akasinga mu kuba akatono mu Kampala muno mwe solo kunganyiza abagizi bange kwe kunonya akafone no nyaka cricket ovo nindyo kanonya cricket salongo chivulu wa chisimba mu cricket ovo ningamba ogizi kanyamba ite bonna mu cricket ovo baje bayimbire mwao kwekea ni ntegeka kwekati ovo ilaba ntulibaja mikuano janga abanja kala bonna abagala muziki wa salongo siraje bonna bakira bukezi nibaje lugogo nga tugira kufula lugogo akagogo wana bagaba lugogo tuwa gatu jifule kachi akagogo ilani tujifula akagogo lugendo lolun summarizing dina inge vinje vyo kumanya ambia galo kubimanya so kati salonga onova mugundi buku promotinga no yingira mu ndongo kati nga tucha promotinga bayimbi promotinga kwata china wachi kwataganira kubanga oli muyimbi ali to promotinga kubanga osolo kubanga byonno bikola yamba de nyimbanga gera managinga bayimbi kubanga nze nkose ko kumirimu ejenja olu gumwana gwe nze olaba nakera nali nasikako ko ku kijicha taxi kati kasina gena mundongo nga ndi mundongo eno bwendi mukutegeka ibivuru eno waliyo mkwano gwange yampa taxi kati taxi zili na linzi labirira kati taxi eyo agenda driver avuga nze ndi kuchiji na ye ndi mumpi situka kuchi kati tugenda kati tuka kulujirwa taxi okukula airufu ojimanyi airufu yetia emoroka chigati eliyawo chigati bibinga kakati ntuka chirekawo naye ebintu byo musaba zina bitadde mu butu
katiteke kitu byo bisabaze bubutu ntuka ekireka zigula bubutu bojikula boti egenda waguru ngatito sajiza ojiko byao nanyumyanga nawe kati bwensi kingenda bwenti ndaba sijituka ko driver wa parkinge wabi simu ite yo kati mpita onega ile ato wa boda boda yali parkinge ku stage mbaba ajale ajagale oluja ajja tena yali mumpi yatuka yo kati oro mwa mugamba leta pichi ojiteke wa ninye ko zigale butu ale baga tukende driver gaba tuli mbwangu ndio wanate wali parking munange ngaleta boda boda nganinyako ero watu ke Kampala bweti okudda sagala mudi ayaberaga nebintu tya ine bintu bigeda obwe byo kugula ngatangala biti tetumutwala ngo yetumuleka kubanga njukira mbwe najigula jigera na itani na itani era bwe namalo okudda nakola okugenda e Kampala okudda erugazi bwenti sajidamu naye nagenda okula ngomuno omukono guno gunduma guno gunali sikisabwe tigula uga anti kati yo yali first time walio ino kuchibera mo chimanyire kati oloza abampi bote bakola mu taxi naye cham sabu binyo abantu bakuvuma nyo nti oli mumpi tebavuma naye nze ke nyini nyini ochemanyi natia akolo kubanga waliwe kiri kyogera ko ngola to jachisobola Ninyaka kati dadala ngira kusanganga butu already no jiguranga ate zili imuruka jina lina woji nalino kola mu yali ayirufu ngaje no kugula sijiene mu ndala ngate ibo egulu olujirugenda waguru kati yao imbaga ne jira oninga ba bintu embikambite ate ni bweneba nazuka kutano gaba agenze da kubanga nalinko yenyo obukobwe aliko sibula waga Bambi, ebyo bya bisibwa bibera mu milimu. Kakati nkuzayo. Kuzayo muki? Mu ndongo. Olala ngende na chifuma. Waliwo mvuka muita patu mkwano gwanga tegeka ena chifuma bajita kristeksi. Kati ntu kaleti. Manyindi stanze muyimbi agenda kuimba twatu kaleti. Omu gundi ya veri. Yani. Bana abalabi. Ya yingide ya tukiranze kuruyi oh tulisi zobe doli wawe pa ne ngweli ne mpiraga adabanga bintu ebisanyade ne ngaba nayi waragwe ebintu twali kintu kyangu ndo onchini chona chona ala ande nakomondo salago kako kukuritexi bali bakuchegeza sawa mmeka yangambo ja kutuka sawa ndo zanga 5 nya Natuka mukaga kitundu azigira musambu. Ezo chiro. Nga abantu bale kabeko ibakoye ko idabe kalakasiza. Ne yanku woli. Wayingira wotya fani akusanga wa. Fani akusanga. Ansale moto kwa parking awo la parking ze wali motoka. Ntambula bwenti njija wano. Oli angamba, yangamba abantu bachanga ali mazilo tali ko changa nange mbaudi adadala. Batabuse. Batabuse. Ati munange ntambula ngamba tenze muyimbi alete microphone. Oli ya very nanku boli. Nenda bana ogundi ngapo. Ati mugada age. Ndala besiri muganga. Kati ebintu ebyo ginabyo na bibam. Ensobedde kwa. Kitu kifani che yali che yasinga okukukola kyogama ati dalambu tufu na ulirange ndongo. Mbulo okujivamu. Ekyo ndoza. Echasembayo. Echasembayo. Echala fani che yali ankoze ko nempira nachunga chinkuza bubi oba oli yali oba tugambe yali ayambadde bubi ekisoka ayambadde akagoye katono ninga ate ye alabika yali no mukwano gwange gwali mukwano yajja ku stage gakwegombanga no oba yali atamide no tamira na ali okankwata ati ayagala okunkola bino ebya abazungu bakola bino Ninga tisi na yagalo kunywegera. Kunywegera. Naja njagalo okulwana bwenti njagalo okulwana. Nga baba unsa balibwa. Baba unsa buno ufoe tubeya mo baba bale olusi babiranga mba baba unsa. Oba wansi. Kati nze mukwero anako bwenti ni lwana ko tiyankuba wansi. Yankuba wansi bukega yaira amanyi ngeri jitwajira nde ne kati umanyi umuntu katowetegese kubanga olio manyi yankuba engwala bwati yenda geta izo naso na wansi kwedu ne nazi zenda da wansi razira ko aguru ne ngamba
Nekumye sagala sekatonse sa. Eh. Sa nakubeli ngwala. Eh. Nokuba womutwe. Ninkuba womutwe. Okusituka ngolabo bubu. Naulira bubi de mpuli obusungu nenga tsirwane nene kuba. Yava wati omutwe. Yeye vao ngazi bambu anabantu twasa twasa bano abali ko amunjako. Nenga ye China chaye chigedirwa chakala chitukirize. Kusite da. Eh ye tafa yabantu. Aina ko ebintu ebirala bye yakole byakugire byakutisa. Eh. Kubanga olugoye lwebikula. Mhm. Nekati abanangi muganda wange otali ko kunyumiza story iyo mpuli aga. Mwana kwenze yata se kunyumiza mbozi. Mwana mbozi nyumo kufo bufi. Mhm. Kakati ekiyala mundongo. Ekiyala kyendi fasera bidde. Ekyo kyunga ndi fasera bidde. Obanchi gambe. Kinyumize salongo. Kinyumize abawagizi baba kulaba. Twate sabulungi nnyo n'omusajja. Nangamba tugenda twali ngenda Masaka eyo ngoyise Masaka mga ogenda kyotera baitawo nali ngenda baitawo Kabira. Ekyamira Kabira ndoza wali omukolo. Kati ngenda waliwo mukwano gwange omitaalozi asanvuga. Tutuuke Masaka tukwata ku olwo oluguudo. Endagiriro lye yatulagirira yali ndala. Yagambye musanga ekikuwo muwete. Ne tukwenda ne tusanga ekikuwo kiba kyali kigenda wekyo tukireeka mwe kyattaka wala. Nga nga kibi. Kati tugenda okutuuka ku ekyo kikuwo tubuuzaako abantu. Ngwe wali ku mukolo eno nali nga kuyimba ku mukolo. Anga bangamba nti leega beerezaamu. Nange beerezaamu. Tugende eyo mayinja yinje tusanga aliyo omukolo. Nagukutte. Nga sigwe bakuyiseeko. Sigwe bampiseeko. Bannange tokwala tuka obudde nga bampa kazindaala. Oh, mampa microphone. Nga nkolo bya nkolo bya nkolo bya. Omukolo wali se wamusinka na ko in person. Ai samusinka na ye Kampala bampa desene nga kuyimbya mukolo ali eri. Bambi. Eh. Nga bayimbi abagole mujje mu balabe ko manye nti yono omukolo gwe ngendo yimbira. Tewabuuza nti kuno omukolo gwa ani eri nya. Katiroli bubuliza auto mukolo ya ani oli ajirawe yambuzo mukolo tuka utuka ku mukolo ngapa imisama mukolo ye mukolo yegundi wayo si eh kati DJ wanga twala yo music nange nzira mukundi kanyimbira mukolo kamba situle kanjanja waze chidala maliriza kukuba omuziki abantu nzize mu moto keno baneba za banake we bali njoba dukira bagamba ndo surprise tujira bako oba nyambo leso yo bachichi ngendo baza bantu okudali otusewa Sikolachi. Kaze tukulaba. Nakamba mukolo mazo kuyiba. Tate wa. Bichi bichi yakuwa. Munage kasida tu jitwageze wala imazo kuyimba. Kate sida kukubo. Ya se va obeda. Kati munage nga nzira mu nga kwata lugendo nga azira ngenda ku mukolo omulala ntuka ku mukolo guli gwe nyiri nyiri nakutuka ko sawa ndo zigenda mu emi kitundu bbiri nga mukolo bagimaze ndo zabagenda naye omukolo yafulumye dda yamaze dda yo na imaze nze da yimba buyibi ga yibe chivuru ga yimba sho ne nyimbi ya yimbi rao ne bigwa ne nga ga banange ete bampa de 10 neno balance gwe nalinja kala oyo dai sa mfuna ne fudi ga ga vuze gage ne koma wo Era chitu echo ndi fasi chera bide bukada wage enako eri mundongo Pole wacho ngaji kawalulu Nasi kanye jeriva Aku nyumize ndongo na huli lako ngenda fa Banange mwe abayimbi nga muyita mu bintu bingi And by the way wali abayimbi abalale ababiyita mu naye era kubate tufunanga ko budde mubabuza Naye kati ndoze ekyo kyakuyigiriza olulala bw'ogenda ku mukolo olina okusooka n'osisinkana ku mugole n'omulabako. Naye kati foluusi kati omugole ali wala. Omugole yakuyise wuyo kati nkugereza kati omugole ali mbali sawa. Kati ngasasirikenga ku mpenga tazenye. Oba atumye mwana oba atumye omuntu we oba oli amukusasulidde. Surprise. Surprise nkwete omuyimbi akuyimbye ku mukolo. Mumugaso kontwalo obugole mbala muwela tekikola njya mulaba kuulu. Nange bye bizibwe tusanga mu ndongo endongo bonabona nayo kati nagenda olulala ngenze eyo bannange enako eri mu ndongo era nnaje twatuuka eyo tugende eyo eyo mu kibogo eyo omanyi bali bampaddeko sente ngenda nagenda mu budde zaali nali nakuyimba ssaawa nga 5
Muno mvuga tugenda tugenda. Tuba tulatula okutuuka. Nge nkuba ekire ky'enkuba kitonya. Nga kitonya. Ati mukutonya obungi ngamba kati ntuuke. Enkuba etonye. Eri mukutonya n'emuyaga mu bitirivu nnyo bantu. Katonda kwogera kusangayo. Era n'enjivuga n'enkoma. Kati by'ebintu ebimu bitusanga. Tusanga ebizibu bingi nnyo mu ndongo. Naye sikanga tugenda maaso era okulaba nga mpangu de. Kati wavamu gundi. Kati oli superstar. Kati ndi superstar muntu akuba erugogo n'agifuula kagogo. Naagenda wana wakupa kati sebo nze ndi wakabi. Ndi sita. Oli wabaye. Ndi manya kati ndi oli na sita wano gwoliko. Wow. Ate na sita mnaye gwe tunonya. Atali sita tumunonya atali kwa masanya. Ndi ya kubye ndongo. Egamba. Kapiacha kali mchivuga. Salongo. TV nezi radio. Salongo. TikTok na maulide. Salongo. Kuhila kuko simu yo. Salongo kati ya tunga. Salongo lange wanage. Oh my god. Madanya wakuita gundi. Aje kwa kati ndaba musobola njagala aje soke mulage ndongo ani ani lidi pazo yo za simukuba kati ndongo njagala kwesimba munkudi njagala alete nkudi tete nalu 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 agenda kuyimba lidi pazo nyimba zigweyo nga nchaleta kumukumu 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 ngira mukube ndongo ndamu kubendo ninze buli kati omusaba mu bato ni bato bato yali lipazo ne faro nje njala je kati mo gondi ate ni lipazo ebintu bino bigenda mutu kako era jja kuba kuweleza obubaka vyo era abanje ogenda muda era obubaka bweze sagala biba kutugambo njagala ndongo tugende wali bagabe bugambi nze aje batalina nze ina mutegeka nze tujja mwetegeka kuna company yetegeke yetegese SS Events egenda kutegeka yetegeke emuteke wali sagala abere nga anaba nako sagala njagala abere nga batadde ogundi wete nga ali side yali ndi side yenu yoke mukubendongo ndeta aleta ndeta aleta ndeta ayoka ule nyimba zika kugwayo nga nja aleta nga yayi nameka kati kwole tugera kwaula omulenzi kumuchi kumusajja eh anaga sanga emosi yanyovwa kukamala so kati music yali atya music kati ndi wa tabu oli wa mani ataba bagizi banfudde chendi abagizi bonna kataba kera ne bagasa alongo uyu kubaka tolaba ze salongo chichi ayi bwa kuogera bwogezi bigambo kati nkubabu kubi nego mainti nyimba nkumanyi nti oyimba abayimbi bayimba na salongo nkola ki oyimba abayimbi bayimba na salongo akola ki ayimba munda ina kunyumiza emboze nze ekya kyendi fasera bidde kiri kimu nze salongo siraje na kera nintegeke ndongo ebwe yogerere bagita kiswa pabo kiswa pabo eyo ntegeso omuyimbi bamuyitanga Ronald Mayinja wow Ronald Mayinja oyo ategi ka konsati nadi mayinja amwa sente agenda kujayimbe ebweyogerere saba nga abantu bakuba drive wechifanga amazalo nadi mayinja kaba kuba drive che chintu chimu chenjuka mu ndongo ntacho sili chera bila ntege kama inja bakuba drive mayinja jao kuyingira 13 mayinja je bali basedde 13 nga abantu beyulungula gabagenda bayingira mayinja saba ziwera bidding akulya ko mayinja ngamba tiyo mkato nongina kudamu kubileko. Ngambo msajja agenda kunkubileko. Nganzila munga njikuwa gama kakukubile. Ngambo nongo msajja achari bizeka agenda kudamu kubile. Nga sawa ziwela tano mkaga. Nga simu achazi kwa hata. Ziwela mkaga unga. Simu azijako. Nga nonya aluna mbiru. Aluna mbiru. Nga janyimbida wao. Chitegeza Ronald Mayinja ya gano kuja mchivu. Ya gano kuja. Urede sente walio msasu denga zilidu. Ngatimundi Mayinja oyo. Nga tajia, nga aluna ya nyimbida. Yakuwa zomba chini? Ya ngamba, enkela ya ngamba. Na ye, aine bigambi ya ngamba. Ya ngamba ya limubizo ya ngamba nana ye. Katidero, katiumusajia, ngedi olio wechifo. Jari ya gala, luna dimguni aluna ya bayimbide. Bagenze. Na ye chifoche. Baba alite bagala luna dimwenye. Bali bagala luna diba ingide tebazizo kulaba aluna. Katinga, enkela mayinja ngamba. Kale nja kujja leero namugabala ange nti ye ngabaddamu nga bakuba drive mayinja joti musonyiwete yazze na yeleero okuyingira buki bwerere abasasudde nga
ngachiitidira ngabajula ngolo ayimba ani akulensi kuba tujitunda tiyaja ngamba oyisere binga inezo nyimba munanga bajula muri nganzira mukubira mayinja era saba zibira biri kanzira mukubira nga dambiri nganzira mukubira zibira satu ka kankukubira ngamu msajjalo za sine ya taimu agira kunkubira ngazibira tano kankukubira abantu bali mukivulu abantu bayingide ne mayinja takola chi tayika konga zibira sawa mukaga mayinja mukubira nga mayinja takola chi takwata kati munange mubuta kwata mayinja sicha ino bude bugenzi saa mukaga kitundu liyanu na yimba kati saa musambu no nyali ageno kujjwa gwenzi kusambu bulili jango yimba atera atera kidde mu kintu kyekimu waliti yaze etuleta alo atera babanga abala bankola ki munange tujjagira abantu awanga bayombanga bagenda omusajja enkeera nga nkwata nga ntwala bali bakoze awo nga kwata mangu nnyo mukooti bayagulira bichi abantu ala nga tebantu aluzira basi wapaka luzira lero amayinjo oyo amayinjo oyo yankola bubi nnyo basi bawo nnaku bbiri nebamala mukooti bantu ala ogwo musango guba musango ki oba basi bawo musango bakuyita batya oba kwalingako kutwala sente mu lukujju kujju okumpanya kati kubanga sabi tegera naye mukama katonda oyo waggulu ya tubiveeko kwawe nabyogera nja kukaaba nja kukaaba otubuulirako tewali buzibu ne kati mbabuulidde kintu ekyo kindi ku mutima kikyolifa tewerabidde bansiba ate mayinja tavangayo najjala agamba bambi nga walaba ekintu ekyo kale tiyaddamu ayangambako benkeera oba avuddeyo tujja kulaba naye ka tukusobola okuddamu okutimba adde mayinja ne gamba ti ate ntwala wali kale ebintu ebyo nebiba so kati bye bino ebizibu byemusanga mmwe nga abategesi b'ebivulu oddako ku mukugundi eri kusaidi endala kati oluvannyuma lw'ennaku bbiri bakututte mu kkooti nebangenda mu kkooti omulamuzi yasoma wensomera omusango kujja booti ne banneeyimirira nabakweyimirira ne banneeyimirira bakufulumya ku sente mmeka banfulumya ku mitwalo asatu kale singa wazimuwerawo mu nfo tunulako mu kamera singa wazimuwerawo mu nfo ne batakutwala ku poliisi emitwalo asatu ku poliisi oli yali tayagala senti oli yali ayagala nnimbye nantwala ku poliisi poliisi yakoze fayo ne bantwala mu kkooti kkooti nentwala eruzira kati nava mu oluzira ne bankomyawo mu kkooti balyoka banta okitegedde bulungi kubanga oli namugamba akasente mmeka ze bayetaaga nko naye ngaoli engeri gyeyali ataddewokko embeera ng'alina obusungu bungi ng'alinga agamba bayonona ebintu bingi nnyo bakoza biki kati nga mutebe ebizira nga esaawa ezo omuntu alina okubeera njagala miliyoni ya 5 ekitegeera nga kkooti erina okubatawo nebanta naye ate munaye twasigala twogera naye naye kati ngaga omuntu osigala oyogera n'omuntu kubanga yansiba envaayo mbira bulungi abantu mu nsi muno obulamu bw'olaba bukyuseemu ng'olinamuku ku bizibu sookoddeko emabega kyenjize mu lesoni y'olwaleero naye ebiseera ebisinga tekiba kyamaanyi nnyo oba just weetaaga kujjawo ogamba omuntu nti bambi nsaba okole ki nsaba onsonyi bulaba okwange singa yangambako kale kyanivudde ku mutima naye kati ekintu ekyo golooza kinyumiza kinyumiza tuli wano na n'omuntu omulala era omuntu omulala yankola ekintu nze nali nava mu buto nga ndi musajja banzaala mityana eri mu kiganda omanyiyo kati nali nsuubula ndi musuubuzi nga nali nsuubudde ebijanjaalo ebijanjaalo byange kati nga ngenda mpezaawo nempezaawo ensawo katwala omukwano gwabwe bamuyitanga beeni beeni nga agenda kutunda bijanjaalo busiya kati yali ayinako ebijanjaalo bitono nange nina ebijanjaalo byali bingi kati maama wange naba bwagamba nti lwokuba batwala ebijanjaalo babitwala busiya waliyo kasente agenda tundako bbeeyi yalina ensawo ze 8 nayeagamba nazo bazitwale nazo bazigattako nga beeni agenda busiya mwala gwa beeni yaddamu okulabikako ng'agenda n'ensawo zo
yatika Saddam ne nkabira mu nyumba omwo ne nkabira mu nyumba ne ngira mu mbega wagundi ndi buliri bwange kiro muzikiza ne nkaba bwe nkaba nenda pana ingati wali andaba chene ngana ikati nkaba anya andaba ne negumi yangu myaze ka mu nyumba bo atawa bo kaba Koi nevi zivomo ya galaba kulame. Mani yoku kaba ngo kaba weka weka. Waleo kabia kwa weka weka. No bila ukaba na mana na mbivako. Mwani mwacho kaya no zawe ndabira muwa gulu na ukulu kusama. Nene gumia gumia. Mkwe gumia gumia. Nene gumia gumia. Nene singa wana ika kati. Ichichi nenga uwa. Nene nkubule kushimu. No kutu kwa kati bendi ya nkubila koko kwa visee revyo. Nga. Nga singa ne. Nene mama wa inangamba. Moleketo msinga na chichileke. Katunda ate agaba. Era yaddamu nampa nenzamu nenfuna sente nangabirira era nengamba pensa ddamu mugamba tuyampa yowadde kikumi naye akimanyi kubanga eno sosomedi yajjagiraba era jagamba musajja samuwadde kikumi naye kyamuluma namutwalako naye kati yaaliwa ayinza okuba oluusi ze kwa simulaba ayinza okuba tali bulungi nga bwe nkola ki nga bwe ndi kubanga katino munaye ninakye kopyeko mutima omulungi Nje sidi za muntu era Katonda yanwani ne ntalo zange ate Katonda yanzikuli ya makubu ate nampa nzola basi okumanya nti nino mutima omulungi nze sisala na nkoko ndabanga anjirumya eh sisala nkoko bodi na tasala nkoko alaba ajirumya sisala nkoko Mwaino mutimu mulungi. That's good. Na yato msajja munango. Ine nkoko okujisala. Njajisala na ye nga sikati mbadde chaina. Ofuna obugumu obuwe. Kubanga ndaba mbanzite kisulu nkijjawo mbula mu bachaga chebere. Era nze nkoko yange ebera wao. Kampulira njagala. Sagala bajisale. Era bajisala bajala mveo. Sijiraga bajisala. Kati oli salongo dala ono salonge yazala abalonga ababili. Kati salongo techeta kisagama tioli salongo dada kwa nae kati kwekele wetume nze nalongo. Sisobola temba netuma vizu. Kati moja salongo. Salongo batu umalitume ngo mtu wazada. Kati di salongo. Zala babidi babidi. Babidi babidi. Dabu dabu. Wewe kwa te kunzi. Kuobu kodyo. Onjigilize wa zala balongo. Mwikilize. Mwikilize wa zala balongo. Kati yeze mwenye obongo kwa jebo mtu. Ize mwikilize. Ama mwikilize. Gwe gama tinjikilize wa zala balongo. Jakule telo mwami wange gobo igiliza. Nako igiliza mchala. Nako kaya lopulio mwami wanga. Mwami wanga umikilizo webazala abalongo. Beniza zazi za abalongo. Aze solo kutende kaputende si. No gende liwa. Tende kwa mwami. Aza kutende kala wazala. Nako nyumi denyo. Enze kukule koshimu. Mdikala kujangu inga mchazo. Tumele inga uga tunyumia mbu nyumia. Ate mbozi ya nyumio kwa ofisi za jagale nyoseka. Kati mbozi eno. Ate kati zimu sinazi nyumia. Kati abalongo bobenka nachi. Abalongo bangi bakulu. Abalongo babuka. Bakuwa ya babuse. Abalongo teba vao. Masigalao. Tosula kea no ganti abalongo. Mkama akundize wa. Era nchovula banti nisabila kusara. Kwata kubami nisabila kukubanga wikumu kusara. Nisabila. Kwata kondozo ya mbosa angamu chachi nga kusabile sara. Ane mbosila mshikirizi bwa. No sabile duwa no gambe duwi. Mbosila mwe. Omuntu oina kwe sabila weka. Teli ya kusabila. Chovula beswala yo ino kujisala ngo chali kusi. Mbosila mbosila kuduwa. Ngofude. Ngo limulamu. Ngofude. Na yeye wako chali mulamu, fedhusiwa mtu shima yinti duo sobolo jero. Ila budi mtu akulombele duo ya bila shirik. Katumpa duo kakodi ochi. Na yeye ngazem kusabi deko mtima ati, mkama achi kubalide. Amina, kanchituale. Ndi mwana mugonvu, panza wane mpisa. Ati ndi mwetwaze kati ne bajja ne bampa manyo omuntu mulobanga mama wange kintu kye mwebaza akole tata wange bankuza mukunkuzo oko
chechimfudde kino chendi mulobanga ne mpisa era abaada bonaba liyo oba oli muntu mukuru nainga muzadde obajali watata oba mama wo genda ngo funo obudde ogendo balabe ko belena bawo ndo tulabwoti no tulako wano mama no tulako watata no munyumyamu no oba oyina mitwalo je 3 no mulekerako ogumwe kitunu no sigaza ayo ogumwe kitunu nabo muwa mtu alaba muwa 15 echo choka choka chigena kokolera makuru mu simu no genda kutambula ne mirembe ere mikisa jingena kukwata jigena kugoberera togenda agana gamba ntugenda na kiba ne baba gamba genda ku undagu toyita agenda ku undagu genda bugenzi wabakadde bukabukali basumulule mikisa nze bansumulule mikisa bankuza ne mpisa ira kye kibampa bugagga bwange bampa bwentuddeko ekyoka music ne gundi ne promotion banga promoter oyina emirala gyokola nkoze emirimu mingi nina ne event y'ebyuma yagala opangisa ebidongo bisi drive ez'emotoka za tv ezirange ezo nazo zange naye olabika oyagala nnyo abakyala njagala nnyo abakyala kubanga era abakyala bagala nnyo muziki wange kyovula abakyala bajagadde nnyo ati nange njagala nnyo abakyala ka video ke nakulaba nga omuwala yebase wansi yeyambudde nga gwotudde mu ntebe kokaali katya just yankolera okolezeawo ebintu nga yebase bwati ngantudde mu ntebe yakusanga busanzaga asalo ngo kakoleremo egambye abakyala banjagala nnyo nawe osobola okubaako kyonkolera wano ngaki osobola okujja mu bugundi nokusanzaza ku mukutu kyensobola okukolera asobola okunkolera ekyala okunkolera ekyala okuteeka mu ssanyu okuteeka mu ssanyu just nensanyuka just oyinza okuba kale nga kyoyagala oli mukusaba indirectly naye tekisoboka ate sagala nnyo kiremerako oyinza okuwulira ng'oli offended so tulabye ng'ofunye ebizibu bingi mu social media mu ndongo naye n'ebirungi oyina okuba ng'okoze ki oyinayo ku awaadi nayo ku awaadi bampaako awaadi nga upcoming nga nakatandika okugjawo payo awaadi y'obuyimbi yava mu kitongole yafa simanya baya jita machitani era wadi enja jikula ka mwana ka jaji kula gero jikula ka akati ate bila bya mfunye mu bingi mu music mfunye mu emikwano nga mwe kati golaba kati wafuka mukwano gwange chigozi sawa yo na kola chi nzi na soka ne ndoza nti chigozi oni amugamba chi nzi soka kubanga kubulishaba chigozi sawa yonna njogeranga bono laba nti ebintu mu Uganda bijja ne bikola ki it's a trend I think ngabo laba bakube salongo bakube bana tebategedde exactly so wawulire miranga wabityo Chigozi tayina nyo kya manyi kyalina kubanga Chigozi linnya lyange nikati eramba denjoga n'abaana abo unaba onsangide lero ninga nayo ono yali ategeeza ki yali agamba ki Chigozi kwegamba Chigozi yamuyitanga alinga ina ndowooza cheka firimu bakajja mu firimu right bakajja mu firimu kati ofunyemu ebirungi nfunyemu emikwano ninye kunyonyi nengenda lwa mikwano lwa ku music n'ebintu byenkoze mu music bingi kuba obulamu bwange businga bona ntambudde nnyo mu music oyo okupromotinga ebivulu okupromotinga abayimbi nfunyemu bintu bingi era nina emikwano era saalongo siraje twasobola kugala saalongo siraje nonoonyanaye abakyala bo mbadde mu lugwensanga walimu baba bafumbo kuba kati olaba bwe mbanjagala baba bafumbo kati nyigezezaako okwagala ggwe naye oba nsobola okujjayo eri era kiremye ensanga olaba bafumbo nange kati gwe buli anaakukyazanga mukyala nga weegomba nsooka mugamba asi bonna oli black beauty ebyo byonna mbimanyi tobiŋŋamba mbadde natandika okuwaana bebi obiina bibanoonya mu bizigo obiina akasuzo kayina ke banoonya wankulire munye olinga yasibuka ku njuba kafiga tewagabana obiina
Eke kwa kumi. Abana bano bakola mu challenge ku TikTok uliro tya. Mpulira bulungi nnyo. Era bwe ngana nka sanga bwenti, nange nka banaye. Ninga banaye. Mami mpulira bulungi nnyo ya kibakola kya tabu. Bakutadde waggulu. Era ndi wakabi nnyo kati esawa zino. Kati oyina ne manager. Na manager iyo msajjo wa manyi bata solo kubata ina manager msajja akubalugogola kifulaka ko jewagirako jewa promoting ako ku music bajo promoting a music abantu abamwe ebintu ebimba bisobola ngagamaze seta ga manager nenze na manager kubanga ni msajja omuyimbi wa manyi muyimbi wa kabigo basolo kukera bagamba agenze eno tasola ko managing tasola ko ata sente siana ali rulina soka nga sina manager biyo kusanga nga natomera nengenda nga nyimbira emikolo jitali je badeje yange ne soka nji I'm going to go to the next one. Banango msajja msajja agera kulaba yes njako kamera muwe yes njocha yes njako kamera sako njoche salongo zino sente tezisobola kuwanya zina mpala ako nawe nina kuongera sisi zino mpala jana kumpana sente aja kumpana Ola ba zino sente zoleta zineza papo zino temuli yongera sente sale. Tandika no wachi okuwa na kechi gabo chimu. Tuli bubi. Tandika. Salo ngo tuli bubi. Uh-huh. Jayo sente. Zino Salo ngo laba buno bwa papo Tebukulete na like you know. Sto ina ngeri jo wana mu muntu naye nga si wabisalo otolibu tandika kono music wo mulunjo yimba bulungi salo nzenga nzo omuntu leta gundi sasula nzenga omuntu soko pane ko salo ngo sasula laba yo sente zo mpa ngamba ntira yo yagala nkuwane okula bulungi nyindo no lyo kopala ke bi so bino ndinda kotoso ka kwa wailiza nja Mpana. Kaso kakwe wailiza kankuwa na lisi sentufu na hizi no sente salongo saku. Ngina kusoko utandike. Wana. Iyo jaribu. Iyo nchata deo. Kukambia toli. Iyo njogeza. Tolibu vi. Ngambia tolibu vi. Tolibu vi na ye nchoko paleke chichimu. Awuwari tolibu vi. Sina kwa chirunji na ichimu. O ine birunji vinji. Eyo tiyo. Na ye bibio. Ale mendo kumpada mbade sumulule chandika. O sumulule chisalongo. Quality. Waleti, omuntu anagaba, anazi natakumba sana. Tandika. Anazi natakumba. Wanike bango, olimugole, enombaga, lageswaga. Wanike bango, olimugole, enombaga. Kwa music wa watu senechivuluche wakuba, chocha soa kugabila mungu. Njaka utandiko kuwana. Ngambi tolibu bichu. Iwana. Hii. You want? Salo, ngo tolibu bie. Mulo. Tolibu bie mulo. Muchi. Mubuluji. Tolibu bie. Nyimi jayimu. Sokole tesete. Kuwana soko mpana. Muna ya guno mulimu no kuwana omuntu oyino kusasula. Chifule mio kuwana. Zempanya kwa kusinzira kusente zolesi. Ay, gobyo kuwana bine mio. Pachi mpana. Pana kwa chilo. Salonga kumbye. Aganyo zina kumbye. Na inga salonga bambi oli msajja mulungi. Toli msajja mulungi. Otyo. Checho da kechirungi. Yotio chechila chirunji. Omuntu bagamba nti oli mulungi. Abera generalizing. Nanti. Ndi mulungi chechila chirunji. Banango na yagala okumuwana. Okumuwana kusasulira ne sente. Soko mpane bwao. Leta. Oyagala okuwana. Chokola nakulabye mu video nga. Akawala kakuzinira amazina. Nga atudde wali ganyumirwa. Bintu byo bya bamami. Abachala banjagala nnyo nange mbagala nnyo. Banjagala nnyo nange mbagala. Salongo na ulido yogera ku kyobumpi tinnochi. Wakulanga obulira bubi mulingo omutoro okuboli mumpi. Ndakuba yaliwo ekintu olusikaza nina kyenjala okujja wagunga si kituuka kolinga naye ndi mumpi nnyo. Era nfuna empendu zo n'ekijjayo. Bakikuvuma. Ah ah. Tiwamanga. Bakikukulirizaako. Tinedda.
Erecho kyo kye baliza katonda. Kacha basaji abampi muino lugezigezi. Sina lugezigezi. Nze sina lugezigezi. Nze siruina. Nenga mpuli abachoga naye atenze sikina. Nze nabirungi byerere. Mayize nyanya nyibi. Erecho lina sente nobumpi abantu babate babula. Eh kati gwo bulaba. Just you now, now you know you were there. Salongo. Because Neseto Zimpadi Nyanza. Tori musajja mubi. Neja kulemyo kogera. Oh, la bikabulungi. Beautiful. Salongo nze kuwanya kuzilanga ngabokozi. Wankulire njala. Olinga atakwata mungoye. Akokeka imbaka. Kafika kewagabana. Impana gwe. Atezo mpani da. Eh, kayimba kange kobina. Kekawana, kekawana. Akokoba imbire yo mukivulu bonane bayimuka. Bonane basituka. Eh? Ne bagamba wanike bango olimwala nabanno. Eh, ajja kukwiza. Ngera kuvado. Eh, ngera kuvano. Nsula bomu nawe, osula bomu. Akoke kaliwe dake. Bereno. Ah. Nalu. Ah. Salongo. Ndi muulu. Kati ndi muulu netu. Katuyimbe munawe. Gwo gamba nze nyimba. Ndi muulu nawe, oli mu nange ndi muulu. Salongo ankoza seze mini msijikolanga ko mu interview. Eh. Nze ndi muulu nawe, oli muulu. Eje guru kirya bwomu na no salongo kuyimba nga kwa nema kale gamba mundi muulu nze manyi kale kasala kati gamba salongo siraje muno kati ako yebera intro yino weba yanjulire yanjula ani akubira music ali akuandikira ne waandikira olusi ningula yono ni senre nakulido Dr. Tina Ni Henry. Okay. Dr. Tina Wandi Kamurungi. Na Fred Light. Bandi. Bati kama Tina baimbi mkozise njaga salongo bikola. Njaga eh? Kati nze njaga. Siji manji kubanga nze. Sinywa chintu chitamiza. Ya sinywa ngakoku chintu chitamiza. Oniko original. Niko original. Sinywa bia. Nywa busira na soda na mazi. No mshere obunywa mbade manyumba kazi bokabi bali. Nze mbunywa obuji. Obuji. Bye bintu byenywa. Webu kunyiriza. Oh jo. Otali. Yo tsaka. Eh. Eh. Salongo wa Uganda. Abya chakali mu kibuga. Sa. TV ne zi radio. Salongo. TikTok na maulile. Eh. Bana ye music yo mwagalo kamera. Kati gwe toko sabira galalagala. Siko sabira galalagala. Ndiko original. Ndi kunomo nebo genda mu chivulu wanongo ngube nyimbe era kuja ko kunywa loko boom nyimfuna chi inaji okay batu gama ntye dogo mbayimbi twala bako muimbi omunga apocha no kuguru abantu ne bagamba muimbi mulade wa sukari abande bagaba bamloze nateka ko ne sente nagama ntye mtu yenanvu mula ngena muwo bukadde butano nchirako mchala stesha mayanja ebyeddogo naye abyogerako biwanvu tuze tulaba abachala nga Karuna Ntongo mu interview era naye nayogera ku dogo gwe wachiri kita edogo jeriri ibera yo Goli kiririzam kubanga nakola ke chivuru eyo efufuleri okefumuka kano ke baita akazimu ai yeye eyo kefumuka nanga tutuda kusokola atusoka kuda mukula munno she chivuru echi twachiriko ne gulavite gulavite abudumulasi twali eyo baita okalambe Na ye mfufu ya fumu ukanga tumutumala kutu suwa kudamukula. Mama, nesituwa na hibi tuwa habili yao. Ninti ya nima nyante. Nesikiriza na ye ya wako lebi ntu hebyo. Mubilekela hao, bitu hebyo bibi. Mata mtulumi ya mitiba. Tujokuluso basa nyusa, tuze basa nyusa. Neno tuka ato mtu njena uroza chiyara. Bitu hebyo mkula bibi nyonyonyonyo. Tulekela fetu kubeleka tukula. Hati ono music guwa imbago baitabati ya? Imba music. Omu imbi endanga aliti. Talented. Ayimba ayi solo kuyimba gundi yonda yonna. Nyimba bandi ne nyimba zuku ne nyimba koko lege ne nyimba kone kadongo kamu. Byonna muntu ngali guni muyimbi gwaito muyimbi. Tosaka kuyimba chi gundi chi muntu oli muyimbi. Nyimba zona yonna kusinzira chi ngwa koze chi. Oina yoko mtu ya kuinspiring okugira okutandika we music. Mtu injo gamati music we yanyumira.
Misa chisuma kuloyo ya ya nyimbi langa mpulida ya inaka imba ke ya nyimbi la misa achi na imba njagalanga wendi munage wade sina nyingi mungu imba kwa misa achi wanoje yako ok kare salo mungu kena kunzikiriza kusibu na kurale lakatale kike liba fans manange neyanziza nyo anange abawagi zibange mwena temuko makwe choche nakola musigalenga muwagira Salongo Siraje nchaleto obuyimbo obupya bungi ogenda ku YouTube ya Salongo Siraje nojja yo obuyimbo teka mu Salongo Siraje nofuna obuyimba bwe ogenda ku TikTok nojja yo gundi yange nokula mu challenge kinyumira nnyo omuntu ali mukuru Salongo bakube Salongo balute bategedde Salongo bayuze yuze kapya chakali mu kibuga TV ne zi radio banange sijja kogera bingi nnyo nayinze ndi musanyufu nnyo. Kale, mutukiza tubasibule njala ya tulumye rumiza. Tuagala kugena kubako neyo kulia vya tulia. Salongo bambi, wabale kuja kusho yange. On a serious note, ebiso bieo baby gezo vyo na ansonyo wa. Just bigao. Njagala okomeo nga ono ulala. Tubedenga tunyumia mu. Kubanga andaba embozi yo. Tegwa, ilanga tuwakedewa, ntuinzo kuzibia nga tulimu kuimba. Nga tulimu kunyumia. Atika tingina kujala ngino kujani, banyumize yeno obu yimba obula, banyumize yeno obu yimba obula la. Ni yanza nyo, mwebale kuja. Kale, abalonja bali ku HK Media nze Hadija Chigozi, mwebale kutula ba mwebale kusubscribinga, banafa ba Platinum Wellness, babe bateka mwemsa kula atisheta mdi ya dalabu nji, aba Daxin Collection, bano bakusubuli dabi nto kuve Dubai. Gwayagala okusubula ekintu toina kadi, bakuteka ko. Neba kola chineba chikutu sako paka kumuliango woli. Poza taba na chuti habu, banoba tunda majani, amajani gakoza. Elio muami nuomu chala bakubileko, ubenengo geyambi sako. Neanza nyoba kwano, assalamu alaikum.